takyayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi. Kiki? Atubuuza kwatege. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Rose Form. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala balongo tolina Rose Form. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Osopediki obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amazeggula bakutuddamu nakuuka. Oba tolina mifaliso gya Rose Form wano tolo. Yense ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagulabedda nga guli okukola booti. Emmotoka gigabira naye bawuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanya jangu njeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Teguja gira tegutotti unagwisa wo. Kunyisewa. Kujita sawa. Kati vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Al Magic Production. Batuusa Station the House Girl. Wachafuali doto kunguru olwo munda kiri kitya nino soka nenkula nentukanga wa naye Batuusa lwaki tutula ku bulungi mwali agade kukazo wata bwe nawe kyanoonya omusajja okufumbirwa alitwala ne musajja amasanyu ate ngaeta ila musajja amaziga nayona asoboka panga kwaka simwene nokimpa wano amasanyu wano wachi wawose ngambye tanyingiriza bikubatuusa obukambwe nze mva koze sagala agala mirimu mbuno ngena mubbiri omusajja omulimu ngoba house girl empisa njakuli omuntu omugere pulo traka number 2 equalizer ensasagge olwokubanga siyanzaala n'olwekyo genda ku ssimu yo searching Station the House Girl ku YouTube. Subscribe, ring the bell, osobola okumanya ofune notification lwe tuba tutaddeyo. Nyumirwa nga bw'oyiga. Onsobole Batuusa wabo. Batuusa njakufuna. Wabba TV yawo. Nojitwala nojitunda. Mbadde yali kitawo alaka ku government yangulira TV. Njakufuna. Nokwate. Bana nonyeza. Zeraduka. Kulize kago. Senga kagobako. Batuusa nkuhulira. Bobali mugezigira tuddeka mwana gwe. Batuusa njakukolimira mwana gwe. Nze nyakula nabusika wange mbukujjeko. Tolinsikira gwe, tolinsikira tajja kubunga ente serena. Okujja nga wakisu. Sizanodde wange. Batuusa nkukyayidde ddala obulamu bwange bwonna. Ekyana nakinzi. Oba mbulamu mbuuza Senga Maliki.
tagenda kufumbirwa paka nga maze kwenkana. Ate omulimu gwa usigalo paka kufa gwe ngendo kola kachibechi nyeze kunonya ikwe mpatu inatiri Senga nje kukolimira oja kubona abana jowate paka boli komawo ate wange tedanga ikwala na buli je wange ebikoli boye boko tabikata munye Batuusa ejolega na nakate ya polisi amate kenda kunonya ejoge nalo singenda kubaga nawe ambulance kan baje kukwate ejoga kile ndimo kimanyinye ikwenda mwana njera nyo pale genda naje kubona abana cyana gwe ukakawa mwana unanga na mtu mwingine sasa mbona batana sunga mbona bakaanza kutaka kutuwewe kale mkosa na mwana wangu kwa japo na abana cyana bali oja kubona abana nzoja kugira oja kubona Eshe. Nze Batuusa banne bankira kunze. Ovubiza omusajja omukadde. Ate nga mukulu kabula nga esente. Nofiriza enteekateeka zange zonna. Mpulaninze. Nkyapa kye mmotoka. Kisumuluzo. Nyumba. Emizigo gyange gye nateeka wali. Gyonna mipulaninze ngenda kubifunira kugwe. N'ogenda bw'otyo. Mwana gwe kolimire. Nkukolimidde tolibeera mirembe Batuusa. Tolibeera mirembe mpozi kali mwana wa mwannyinaze. Ojja kubona abona ensente ojja kugimalayo. Ojja kugimala ate owanga tutanga ozungirayo. Twekwaniriza mu maka wange n'obusamu kujje. Ngenda kukola omulimu gwange gwa usigalo era sente nja kuzifuna. Nze nina omulimu gwange ogw'omutwe kubula. Ommaleko emirembe. Batuusa omwana enzaalwa ye nampunge wano. Ashe. Subuka. Nze Batuusa omwana ntegeera. Azirinyemu egere kapito wange yonna amutudde n'amagoba ne gagendera mpulaninze buli ki mukimaze enteekateeka zange zonna omwana nansubya sente ezo nkunaazizza nkutukuza enteekateeka zange zonna zimaliddewo Mutiini sikyekoledde mwana gwe naye mwana gwe nkukyayo obulamu bwange siridda mukwaniriza mu maka wange nzeyo omusiko wange mukugjeeko kyagwe nonsubya buli kimu kyonna ayikyalo kyonna kyewaniddeko ngendo gaggawala byonna biyiika togge ebintu byange byonna byonna obinfiiriza byonna Batuusa kale nkulaba Ajate otunda ngoye. Situna. Situnda sio kyano sebo. Ndi bulungi. Oli otya? Bulungi sebo. Ngoli n'empisa. Ye Senga yankuza. Senga sebo. Omanyiko wabagala omulimu gwa usiga omuwala akola bwa usigalo. Obwa usigalo. Mwala nga mutonganza. Naye ng'oli bulungi onoonya bwa usigalo nga ndi muwulu oba nkuwase. Tugenda Jati, tugenda. Oyina gy'omanya omulimu nanti? Kankuwase. Kati toyagala fumbirwa. Oye mama. Mukama. Sijja kowa. Ayina kyayagala alemerako. Mukama. Naye amazima ga Katonda mu ggulu n'enfuna omulimu ogwa usigalo. Ngenda kugukuuma si ku bino byempiseemu. Naye bana bampisa batya ndayira nja kugufiirako. Ekikulu bajja kuba bansasula. Nja kugukwata bulungi. Akajja obunaku keemanya. Nange Batuusa waabwe. Ndi ku kibuga emirimu ginteganya. Nyabo. Batuusa. Wanji. Okoye. Kituufu nkoye. Umulamu.
Aboye yekiddako. Oh. Ha, nya. Sebo. Tumagala usigale eyo. Onyimiriza waliwo obuzibu. Seba nanya gangenze batuse buga berabira emboge sebo. Batuse embuga? Ebuga. Buga? Katoro sibitegedde emboge nezikola zitya? Eyo linnya lyange sebo. Kati sebo kyembadde. Siyambe nti obadde ogamba. Siyo tyanno sebo. Bulungi nyabo, sibi otya? Bulungi. Kati taata. Oyina kwegamba inze manye emirimu. Senga wange. Manye emirimu? Senga wange Maliki yankuza bulungi. Mirimu ki? Kati nonya mulimu gwa usigalo. Usigalo? Oyinako gy'omanyi taata. Aha. Kati olwo nonya mulimu gwa usigalo. Oyinako gy'omanyi ssebo, ate nina empisa, ate ndi muyonjo. Usigalo? Gwe? Iye. Gwe gw'onoonya obwa usigalo gwe? Iye ssebo. Soko giremu bwoti tulabe. Kijja kitya muwala nga gwe? Nonoonya obwa usigalo mu ngeri ki? Kale ssebo olaba lwakuba ndi munene. Tugende kufunira omulimu weguli. Jamu tule wano maaso. Nze kantuule eno ssebo. Kale tula tugende. Omulimu wagufunye dda. Muwala omulungi nga gwe. Genda kufunira engoye, otukule, onaabeko. Bana abalungi tebagwayo mu nsi. Tugende. Okute Nakutwale gokole ofune yakufunira yakufuna n'omulimu ogusingako. Wae wanji bali mukunoonya mirimu. Mirimu giri wano